tebaza mukama dala olw'omukisa omulungi gwe tufunye mu kaseera kano okuyiga n'okuwulira ekigambo kye erinnya lya Katonda waffe liweebwe ekitiibwa. Tulina essanyu era ddala olw'ebiseera ebirungi bye tufunye ekisuubizo kya Katonda kye ntera okubajjukiza mu Bayibuli. Yesu bwe yayogera ebigambo mu Yokaana 5:24 ng'agamba nti, "Ddala ddala mbagamba nti awulira ekigambo kyange n'akkiriza oyo eyantuma alina obulamu obutaggwaawo, so talijja mu musango naye ng'avudde mu kufa okutuuka mu bulamu." N'olwekyo ekigambo kya Katonda bwe kituwa essuubi eryo, kiba kitulaga nti ofuna obulamu ng'okyali mulamu, era Yesu Kristo bw'anadda omulundi ogw'okubiri ajja kuba taleese bulamu obutaggwaawo wabula okutwala bali abaabulwaniriza, kubanga omuntu ng'akyassa ng'akyalina eddembe ery'okusalawo obulamu obutaggwaawo bw'okuzikirira okuyita mu byawandiikibwa ebitukuvu, omuntu yaweebwa omukisa mu kigambo kya Katonda okuweebwa obulamu obutaggwaawo, erinnya lya Katonda liweebwe ekitiibwa. Nga tetunnaba kutandika byakuyiga byaffe, katweyombeke tusabe. Tukwebaza Katonda waffe, erinnya lyo liweebwe ekitiibwa. Tulina essanyu kubanga ofaayo gye tuli si ku bya mubiri byokka, naye Mukama ne kwebyo eby'omwoyo, kubanga mu nsi yonna gw'obeera naffe, era tulina omukisa. Tukusaba ekigambo kyo tukyanirize mu kukkiriza mu linnya lya Yesu, amiina. Nga bwe twatandika mu by'okuyiga eby'emabega, tuli mu kuyiga eby'okuyiga ebyogera ku kifo ekitukuvu, era njagala okubasomera ekyawandiikibwa ekirungi ekitulaga nti tulina okufaayo nnyo tw'ebyogerwa mu kifo ekitukuvu, kubanga obubaka obutuukaŋŋana n'ekiseera kye tulina, wadde obubaka obwa bamalayika abasatu bulabikira mu kifo ekitukuvu, tujja biraba mu maaso. Naye ekisingira ddala obukulu kyenjagala tufeeyo kwe kulaba ebyo bye tuyiga, engeri gye birabikira mu kifo ekitukuvu naye nga bisonga ku Kristo. Mujjukira nti omwonoonyi yatandikiranga wali omwonoonyi we yafuniranga omukisa mu kifo ekitukuvu. Omwonoonyi bwe yajjanga ng'ategedde nti yakoze ekimu ku ebyo Katonda bye yagaana ng'ayagala obulokozi, yasitukanga eyo ewuwe n'abeera ng'alina okugenda mu kifo ekitukuvu, kubanga eweema z'abantu ba Katonda zaali zeetolodde ekifo ekitukuvu, nga Katonda bwatyo bwe yali yalagira nti bwatyo bw'anaabeeranga wakati mu bantu be. N'olwekyo bino tebyawandiikibwa ng'ebyafaayo by'Abayisirayiri nti Katonda tafaayo eri abantu wabula yafaayo eri Abayisirayiri bokka, naye abantu abayitibwa Abayisirayiri si lwakuba nti baali balina enjawulo ku balala, wadde nga naffe tuli bantu, naye Katonda alina enteekateeka naffe okubeera wamu mu ffe. Bw'atyo omwonoonyi yasitukanga ng'ategedde obubaka oba bannabbi oba mu ngeri endala, ng'ategedde nti mwonoonyi yasongebwanga olugalo ku saddaaka ya Kristo, kubanga teri muntu eyasobolanga okuyingira mu kifo ekitukuvu mu mulyango nga tatuukidde ku kyoto ky'ebiweebwayo. Awo ku mulyango, nga bwe twatandika ku mulyango, Yesu Kristo yakyogerako mu Yokaana 10 nti nze mulyango, era omulyango gwali gusonga ku Yesu Kristo. Bw'otuuka ku kyoto ky'ebiweebwayo, nga bwe twabiraba nti omuntu yenna atalinnya kisenge wabula n'ayita mu mulyango, ekyamulaganga nti ddala atuuse mu kifo ekitukuvu, yagukiranga awo ku kyoto ky'ebiweebwayo, era omwonoonyi we yali alina okutandikira awo we yatandikiranga. N'obanga walinnya n'ogenda n'ogwa ku kinaabirwamu n'ojja n'obatizibwa nga tolina kirala kyonna ky'ofuddeyo ku nkolaganayo ne Katonda, nga tolina kyonna kyonna ky'omanyi ku saddaaka ya Kristo, n'otandika n'okola effort, n'otandika okuyimba nga tolina mawulire ku saddaaka ya Kristo, kiba kya nnaku nnyo. Naye ekintu ekiraga nti wayita mu mulyango kyekyo kye waggukirangako era kye kiweebwayo. Ekyoto ky'ebiweebwayo ekyogerwa ku kyo Yesu kye yali ayogerwako mu Yokaana, nga Yesu asongerwako olugalo nti ono ye mwana gw'endiga. Bwe twatuuka ku kinaabirwamu twalaba nti omuntu Aloni era nabbi
oba omuntu yenna yasookanga okunaabanga nga tannayingira mu kifo ekitukuvu, kubanga ekyo kye kintu ekisookerwako kye wakomangako okuyingira mu kifo ekitukuvu mu weema. Basookanga kunaaba, ekigambo kya Katonda bwe kigamba, bwetuuka mwezi ekyeri amakulu g'ekigambo ekyo amazzi, esula 3:25 yagamba nti era ndibamansirako amazzi amalungi, era muli babalongoofu ndibalongoosa ne mbajja mu bibi byammwe byonna mu bifaananyi byammwe byonna. Teri mazzi malala agayinza okuggyako ebibi n'ebyonono by'omuntu, okuggyako n'ekyo ne mu Zekkaliya 13. Katonda yatuwa ekisuubizo eky'amazzi agalirongoosa ebibi. Ku lunaku luli oluzzi luli ggulu ennyumba ya Dawudi n'abo abali mu Yerusaalemi okubatukuza mu bibi n'obutali butuukirivu bwabwe. Eyo yensulo Yesu gye yayogera mu Yokaana 3:37, era amazzi agaberanga mu kifo ekitukuvu si malala gaali gali agayinza okutukuza ebibi n'ebyonoono, kubanga Katonda yasuubizanga ekisuubizo mwezi ekyeri 3:25 nga bwe tulabye, teri mazzi malala okuggyako Yesu Kristo yekka. Era we yatuuka ne yeesongako ng'agamba nti naye ku lunaku olw'enkomerero era olusingira ddala obukulu ku mbaga, Yesu n'ayimirira n'ayogerera waggulu n'agamba nti omuntu bw'alumwa ennyonta ajje gyendi anywe. Oba Yesu agambye nti omuntu yenna bw'alumwanga ennyonta ajje anywe alina okugenda ku nsulo. Yesu y'ensulo y'amazzi ag'obulamu agayinza okulongoosa omwonoonyi n'okutuggyako ebibi byaffe byonna. Tugenda kulaba olwaleero ekyokuyiga ekigamba emmeeza y'emigaati eyali mu kifo ekitukuvu mu weema nga tuvudde mu luggya kati tuyingidde mu weema ku mmeeza ey'emigaati. Okutegeera amakulu g'ekigambo kino n'obunene bwakyo, kambagambe nti mu Bebulaniya 8 Pawulo ye era wadde teyabinnyonnyola nnyo mu bigambo bingi, naye ayogera mu bufunze ng'ayagala okusonga ku Kristo mu kifo ekitukuvu. Mu Bebulaniya 8 wagamba nti kale mu bigambo bye twogera kino kye kinyusi, tulina kabona asinga obukulu afaanana bw'atyo eyatuula ku mukono ogwa ddyo ogw'entebe ey'obukulu obw'omuggulu, omuweereza w'ebitukuvu era ow'eweema ey'amazima etazimbibwa abantu wabula Mukama. Pawulo agamba nti mu bye twogera ekinyusi kiri kimu, tulina kabona asinga obukulu Kristo akolera aweerereza mu kifo ekitukuvu. Era mu byonna bye tuyinza okuyigiriza, ekisingira ddala ate ddala kitegeerekeka, Kristo yesuubi lyaffe. Tewali mulala ebyawandiikibwa bitulaga nti byonna bye tuyinza okuyigiriza oba okuyiga wadde bunnabbi oba byakwegendereza, kyonna ky'oyinza okuyigiriza eky'omu Bayibuli oba Kristo talagiddwa mu byoyigiriza ebyo oba omaze okubula, kubanga ne Yesu Kristo takolanga nsobi eyo. Wabula mu Luka 2:27 bwe yasinkana abayigirizwa be bali abali bagenda Emmausi, ebyawandiikibwa bitugamba nti Yesu n'atandikira ku Musa ne ku bannabbi n'abannyonnyola ebyawandiikibwa ku ye. Ekitegeeza nti bannabbi ba Musa teri mulala gwe basongangako, wabula baali tebatiisatiisa butiisatiisa oba okwetiisa emigugu eri abantu, wabula basongangako Kristo. N'olwekyo ekyemmeeza ey'emigaati tugenda kukiraba mu Bayibuli mu kuva 2:5 olunyiri lwa 2:3 ogenda maaso tulabe emmeeza ey'emigaati ekigambo kya Katonda kikyogerako ki. Kuva 2:5-2:3 tugenda kusoma awo tutandike tulabe, tunatuuka ku lunyiri lwa 3 nti era olikola emmeeza ey'omuti gwa siita emikono ebiri obuwanvu bwayo n'omukono obugazi bwayo n'omukono n'ebitundu obugulumivu bwayo, era oligibikkako zaabu ennungi, era oligikolera engule eya zaabu okwetooloola, era oligikolako olukugiro olw'oluta okwetooloola, era olulikolako olukugiro lwayo engule eya zaabu okwetooloola.
era olugikolera empeta nyeza zaabu n'oziteeka ku nsonda nye ziri ku magulu gaayo ana. Kumpi n'olukugiro ziriba empeta zibere ebifo by'emisituliro egy'okusitula emmeeza, era olikola emisituliro n'omuti gwa siita, era oligibikkako zaabu emmeeza esitulibwenga n'egyo, era olikola essowaani zaayo ne bakuli zaayo ebyokuteekamu ebyakaloosa n'ensuwa zaayo n'ensumbi zaayo n'ebyokutuluza, olibikola mu zaabu ennungi, era oliwaayo ku mmeeza emigaati egy'okulaga maaso gange bulijjo Mukama we w'ekitiibwa. Musa musuule ya 25 nga bwe tukirabye ku lyo lw'omunaana Mukama yamugamba nti olina okuzimba eweema ng'efaanana ng'eri ey'omuggulu bwe yali ku lusozi Sinaayi, Mukama n'akimubikkulira. Ekimu mu byamubikkulira byalina okuteekamu kye tutuuseeko y'emmeeza ey'emigaati. Emmeeza ey'emigaati eno yali etegeeza ki? Kyama ki ekyali kirimu eri obulokozi bw'omwonoonyi. Emmeeza emigaati gino tekyali kipya kubanga ku Bayisirayiri nga Katonda tannabakulagira kuteekawo weema eno n'emmeeza ey'emigaati egirina okulagibwanga. Abayisirayiri bwe baali mu ddungu, Katonda yabawa omugaati ogwava mu ggulu, kigambo kya Katonda bwe kitugamba. Yesu ekyokuyiga kino yakiyigiriza abantu, era tugenda kubiraba mu Yokaana essuula ey'omukaaga. Ekyokuyiga ekyebyekifo ekitukuvu kya kuyiga kikulu nnyo, era kyagenda ne kiba ekigezo eri abantu abalemwa okugoberera Yesu bwe kyayogerwa ku by'omugaati ogwava mu ggulu, era mu Yokaana essuula mukaaga ku lunyo lw'asatu wagamba nti eby'omugaati ogwava mu ggulu ogw'obulamu, eby'emmere y'obulamu. Ngenda kutandikira ku lyo lw'asatu okutuuka ku lw'asatu mu mukaaga, tugenda kusoma ennyiriri ez'enjawulo mu ssuula eno tulabe. Naye mbeegayiridde ssuula eno mufeeyo nnyo, kubanga ssuula eno ey'omukaaga wadde Bayibuli ewandiikiddwa mu ngeri etalaga nti ebintu bigoberegana bwe biti singa ebyafaayo muntegeere bulungi, wadde Bayibuli bagiyita kitabo kya byafaayo kubanga ddala kya byafaayo era kyogera ku byafaayo, naye tegobereganya bintu kubanga si kye kigenderwa kya Bayibuli. Naye Bayibuli erimu obulamu oba ebigambo eby'obulamu, Katonda yabiteeka awantu awasaanidde olw'ekigenderwa ky'obulamu n'obulokozi bw'omuntu. Kyenvudde mbagamba nti Bayibuli tegobereganya buli kintu nga bw'okyagala. Bayibuli eraga nti mu Yokaana essuula ey'omukaaga Yesu yayigiriza ebiseera byali bitono ebibulayo, ebbanga lyali ttono Kristo akomererwe, kubanga kino kye kigezo ekisooka abayigirizwa kye baasiikana. Era abayigirizwa be bali ensanvu, abamu waliwo abaagenda nga bambi baagoberera Yesu ne balekayo n'ebyabwe naye baagenderawo. Ky'ekyokuyiga kino eky'ebyemmere ey'obulamu. N'olwekyo njagala obategeeza nti eby'ekifo ekitukuvu wadde abantu baagenda babiyiga nga bagenderera okulaga ekifaananyi kyakyo buli kimu kyali wano ne wano, naye Katonda yatubikkulira mu kifo ekitukuvu enteekateeka y'obulokozi. N'olwekyo Yesu bwe yali nga addamu okutwala Abayisirayiri ku by'emmere y'obulamu nga abatwala mu kifo ekitukuvu, emigaati giri bakabona baabwe gye baateekanga mu yeekaalu buli lunaku ne kye gyategeezanga byabasuula bamu ne bagenda mu bantu nsanvu, batono be baasigala, era ate n'abaasigala baali balina okuweweebwa mu ngeri endala. Abamu ne bamwegaana naye olw'ekisa kya Katonda, abamu ne bagenda ne bakomezebwawo. Kyovaolaba nti emigaati gino egyali girina okuteekebwa mu yeekaalu kyakuyiga kyakwegenderezebwa, kubanga n'olwaleero abamu kyamala dda obbasuula, era abatannabagenda mu nnaku ntono nabo bagendagenda. Kino kigezo ky'amaanyi ate kinene ekyagezesa abantu abagoberera Kristo, ate nga n'olwaleero kikyagenda mu maaso. Bagenda tugamba eby'omugaati emmere y'obulamu eyava mu ggulu, ng'agamba nti oyo yenna yakkiriza yantuma. Bwe baatuuka ku lunyo lw'asatu awo ne bamugamba nti kale kabonero kiggwe kookola tulabe tukkirize. Wulira ekigambo kino, okola kabonero ki? Tukirabe tukukkirize. Era nga bwe mumanyi teri muntu amanyi kubo okukkiriza mwe kuyita. Okukkiriza si kintu omuntu ky'alaba n'amaaso alyoke akkirize, kubanga ekintu ky'olaba n'amaaso oba tokyakisuubira.
chovola banti mubebulaniya bagamba nti okukkiriza kwe kutulaga nti ebyo byetutalaba bitufu. Yesu ne bamugamba nti kale kabone kigwe kokola tulabe tukkiriza okola mulimu ki. Bajjajjaffe baaliiranga emmaanu mu ddungu nga bwe kyawandiikibwa nti yabawa emmere okulya eyava mu ggulu. Bino baali babimanyi era amawulire gano tegaali mapya baali bagamanyawo. Yesu n'agenda maaso ng'abayigiriza kuba baali badde baayiga dda. Era mu ssuula eno olunyo lwa 3:2 nti awo Yesu n'abagamba nti ddala ddala mbagamba nti Musa si ye yabawa emmere eyava mu ggulu naye Kitange yabawa emmere ey'amazima eva mu ggulu. Mulabe engeri Abayisirayiri gye baali bayiga eky'okuyiga kino mu byafaayo, kubanga ebyali bibeetoolodde Katonda yabibayigiririzamu nga tebikyagasa gye bali, nga bo babiteeka mu byafaayo. Naye Yesu n'abagamba nti si Musa yabawa emmere yava mu ggulu naye Kitange yabawa emmere ey'amazima eva mu ggulu. 3:3 kubanga emmere ya Katonda yeeyo eva mu ggulu ereetera ensi obulamu, erinnya lya Katonda liweebwe ekitiibwa. Yesu Kristo agenda kubyogera kati era ye mmere yava mu ggulu ate abali mu nsi bonna bafuna obulamu obutagwawoka. Mbabuli ekintu kino ekyewuunyisa abantu kye tulina okwegendereza. Ekigambo kya Katonda kigambibwa ne kyogerwa naye bambi abantu abakiwulidde n'olowooza nti bakitegedde, so nga eky'okuyiga ekyanneewuunyisa bw'otunula mu byafaayo by'Abayisirayiri mu kuva essuula 16 tulaba Abayisirayiri nga balina enjala n'ebaluma, Katonda n'abawa maanu eyava mu ggulu. Bo bennyini baakakasanga nti eyo emmere oba emigaati egyo gyali giwoomanga egyafumbiddwa mu mubisi gw'enjuki bwe bujulirwa bwe baawanga. Naye njagala obategeeza nti si weeks nnyingi ezaayitawo, si bbanga ddene okutandika okwemulugunya n'okwogera nti emmere eyo gye bagamba nti eringa efumbiddwa mu mubisi gw'enjuki nti si mmere nnungi. Binneewuunyisa nnyo ebintu bino n'olwaleero njagala obategeeza nti abantu bagenda ne batuuka mu kiseera oba mu mbeera embi Katonda byabayigiriza mu kigambo kye ne baba nga tebakyafaayo nnyo gye biri. Bambi nga bamanyi babimanyi babitegeera ne batuuka okwegombanga ebipya Katonda n'aba nga takyabawoomera ne beegomba ebyababuulizi ebyo ebiwoomerera. Era ekimu Abayisirayiri kye baasuula kye ky'obutaba na migaati egyo nti gibe nga gikyawoomera. Yesu n'ajja addemu abayigiririze mu mbeera eyo eggulu lyagezaako. Yesu n'abagamba nti emmere Katonda gy'abawa yeeyeva mu ggulu ereeta obulamu. Awo ne bamugamba nti Mukama waffe tuwenga bulijjo emmere eyo. Emirundi egisinga bambi Katonda awa abantu ebintu ne batabimanya era olumu ne bayisibwa bubi nga baagala okutukuzibwa mu bulamu bwabwe nga basaba bafune empisa za Kristo. Abantu bangi basaba Katonda abawe omwoyo omutukuvu, naye Katonda bw'addamu eri okusaba kwabwe be bakaaba nga bwe tugenda okukiraba. Kubanga bw'ogamba nti Katonda akulongoosa alongoose empisa zo, ekintu ekisooka ebyawandiikibwa bitugamba nti omuntu ayagala okulongoosebwa kubanga ye zaabu eyina okusuulibwa mu muliro. Katonda bw'atandika omuyisa mu muliro ate atandika kukaaba. Kirungi abantu tukole ekyo Yesu kye yatutegeeza mu byawandiikibwa kitwayigako emabega nti omuntu yenna ayagala okuzimba tosanyukira kulaba nnyumba wabula sooka otuule olabe oba ebyo ebinaamala ennyumba obirina olyoke otandika ennyumba yo. N'olwekyo olunyo lwa 3:3 Yesu bw'amala obbagamba emmere eyo ey'obulamu, 3:4 ne bamugamba nti Mukama waffe tuwenga bulijjo emmere eyo. Yesu emmere eyo yali agibawa bulijjo era yali mu maaso gaabwe naye nga tebajagala. Naye olw'okuba ebyawandiikibwa ku nsonga eno baali boogera ne Yesu mu Yokaana essuula ey'omukaaga, bw'otandikira ku nnyo olw'22 oba n'otandikira ku lusooka, Yesu yakkusa abantu 15,000. Abantu 15,000 Yesu be yakkusa yabawa emigaati ne bakkuta. Kati oluvannyuma ku lunyo lw'16 bakomawo nga atambula ku mazzi n'amagulu. Baali bagenze Musa ng'emitala naye ng'emitala gye bagenda balese amaka gaabwe nga balese bizinesi zaabwe bazze gyali nga bagamba nti omuntu akusa abantu 15,000 n'omugaati ogumu oba ebiri oba etaano nnyinza okudda mu dduuka nga nkola ki. Bo baali balina endowooza ebagamba nti
okwegomba kwensi ya kwabwe kugenda kuddibwamu era n'okusaba kwabwe tekwali kwegomba Kristo mu bulamu bwabwe. Okusaba kwabwe kwali bwe kuti maaso ga Kristo nti kitaffe tuwe omugaati ogwo bulijjo. Emigaati gye baali basaba gye giri gye yawa abantu. Era nga bagamba okulima bimenya obusuubuzi bumenyera byagaana. N'olwekyo olwaleero ky'ova olaba teri muntu ayagala mmere ey'obulamu, baagala ababuulizi abanaababuulira nti bizinesi zammwe zigendagenda mu maaso, ogenda funda visa ogende mu America. Ebirowoozo byaffe byonna biri mu nsi, teri muntu ayagala mmere ey'obulamu. Abantu abaagala okudduka eri Kristo nga bamugoberera bamwagalako byansi. N'olwekyo bwe bamugamba nti tuwe emmere eyo bulijjo, baali tebaagala Kristo, baali baagala migaati giri. Bwe baali nga bali awo, Yesu n'agamba nti tunajjawo emmere gye tunawa abantu. Andereya n'abagamba nti naye waliwo omwana gwe nalabye emigaati awo n'ebyennyanja ebitono. Eyo ye mmere gye baali baagala, si mmere y'obulamu. Olunyo lwasatu mu ettaano, Yesu n'abagamba nti nze emmere ey'obulamu, ajja gyendi enjala teri muluma, anzikiriza ennyonta teri muluma n'akatono. Mukama yeebazibwe. Olwo bw'amala obbalikulira emmere ey'obulamu, katulabo baba n'agirya. Waliwo ekintu ekyewuunyisa ddala. Bwe neebaza nnyo Mukama kubanga Omwoyo Mutukuvu atubikulira nti tuli boonoonyi. Era mu Yokaana 16 wagamba nti ye bw'alijja alirumiriza ensi olw'ekibi. Oba waliwo okulumiriza kitegeeza waliwo okuwakana, waliwo olutalo, okulwana n'omwonoonyi. Omwoyo wa Katonda najja, tewabanga waakulimba nti abantu bakulimbe wabula olw'okuyambibwa Katonda. Omuntu ekisa kya Katonda bwe kimuyamba ne kimubikulira empisa ze, abantu tebabangako ne bakulimba nti mu mbeera ze okuva edda n'edda yali mulungi. Njagalo bategeeza nti okuva kuba Enokaba Eriya n'abala teri mwonoonyi alina ebyafaayo ebirungi. Ebyayita eby'omwonoonyi bibi nnyo okutuusa ku ddaala omwonoonyi lwakkiriza nti ndi mwonoonyi. Omwoyo wa Katonda abakoze omulimu munene nnyo mu ye Yesu, kyava ababikkulira emmere ey'obulamu. Katulabo baba n'agirya, kubanga okusaba kwabwe kubadde bwe kuti tuwe emmere eno. Kye mbadde mbagamba nti emirundi egisinga abantu basaba bye batayagala. Bawandiika nti emirundi mingi akamwa koogera ebigambo omutima bye gutamanyiiko wadde. Omumwa gw'omuntu guyinza okwogera ebyo oba omutima nga tegukkiriza ekyo wadde. Aboonoonyi bwe babeera. Ddala ddala omuntu n'asaba era n'abaako by'asaba Katonda, n'abaako bye yeegomba era bambi n'agenda mu maaso ng'abibuulira ng'abyogereri abantu, naye ng'omutima gwe tegukkiriza, guli wala kw'ebyo nga guli walala. Ne bano basaba eby'emmere ey'obulamu era emmere baagiweebwa era Katonda n'abalaga emmere eyo, naye katulabe bwe baneeyisa. Mujjukira ekyetaago kyabwe tekyali kibi, baagamba nti kitaffe otuwenga emmere eyo bulijjo. Twasomye ebigambo mu kuva 25 olunyo lwa 23 okutuusa ku lwa 3 nga baagamba nti emmeeza ey'emigaati yali erina okubeerangako emigaati bulijjo. Oluusi nja kuddayo ku bigambo abantu abangi bye batatera kulowoozaako. Katonda yagamba Abayisirayiri nti munaawangayo ebitundu by'ekkumi ennyumba yange ebeerengamu ebyokulya. Naye abantu nga tebeekoza, nga tumanye ebyafaayo by'Abayisirayiri, ani mu Isirayiri eyatuuka nga 6 n'agenda mu yeekaalu okulya emmere, muwogo, bijanjalo, lumonde, kubanga mu yeekaalu baatwalayo ekitundu ky'ekkumi. Mu byafaayo by'Abayisirayiri ani yalimu enjala oba kawungeezi oba misana 6 n'agenda n'abaana be ne mukyala we nti tuwaayo ebitundu by'ekkumi katugende tulye emmere? Abantu Bayibuli bagiwulira mu ngeri yaabwe, bagiwulira awo we baagala, kubanga eyo ye bagondera y'engeri yaabwe. Naye bw'oyagala okutegeera emmere eno eyabeeranga mu yeekaalu bulijjo, n'emmere eno eyayinanga okubeera mu yeekaalu, abavunaanyizibwa ennyumba eyo nga balina okuwa emmere buli muntu yenna alumwa enjala, ngenda basomera Pawulo bye yayogera mu Baruumi, kubanga Pawulo yali amanyi bulungi omulimu guno, obuweereza buno.
era teri muntu yalumwa njala ngatuse maso ga Paulo. Omulimu gobuweereza buno Paulo yali agumanyi, era Petero naye yakyogerako ebyewuunyisa mu bbaluwa eya Petero ng'agamba nti mwe muli gwanga donde bakabona ba Mukama. Era kyovolaba nti yali alaga nti bakabona ba Mukama si baana ba Leevi, si baana ba Aloni, wabula olw'enjiri balina omulimu gw'obuweereza, balina okukola omulimu ogwogerwa mu Bakolinso ekyokubiri essuula 5 19, omulimu gw'okutabaganya abantu ne Katonda okuyita mu kubabuulira enjiri. Pawulo ayogera bino ng'alaga engeri gye yabuulira abantu. Abaroomi 15 olunyiriri olwe 15 waliwo ebigambo ebyogera obuweereza bwa Pawulo n'amagezi ge. Era tugenda kulaba emmeeza y'emigaati Katonda gye yawaako etteeka nti erina okubeerangako emigaati bulijjo. Yesu naye kennyini n'atuuka mu maaso g'abantu wadde tekyatuukiranga bwe baali bakyetaaga nga baagala omugaati ogwo, era n'abagamba nti nze mugaati, nze mmere y'obulamu. Ate abagambe nti Katonda yaguwa abantu okuva mu ggulu balyoke bafune obulamu obutawaggwaawo. Katulabe obulamu buno abantu babwagala. Pawulo ayogera ku mugaati guno emmere eno engeri gy'agigabula eri Abayisirayiri. Si nti mu nyumba ya Isirayiri baanawangayo ebitundu by'ekkumi bafunenga emmere nedda, wabula abantu balowoozenga emigaati gy'obulamu Katonda gye yali yalagira okuteekanga ku mmeeza. Abaroomi 15 kantandikire ku nyolo 14 wagamba nti era nange nze ntegeeredde ddala ebyammwe baganda bange nga nammwe mujjudde obulungi, mujjudde okutegeera kwonna nga muyinza n'okubuuliriragananga mweka na mweka. Naye neeyongedde okuguma katono okubawandiikira nga mbajjukiza nate olw'ekisa kye nnaweebwa Katonda. Olaba nti ebigambo bino biraga nti Katonda yamuwa obuweereza guno gwe mulimu gwa bakabona. Pawulo alaga nti obuweereza bwe buweereza bwa Kristo eri abamawanga nga kabona, abamawanga basobole okufuna omukisa gw'okubeera saddaaka esiimibwa. Eno ye mmere eyabeeranga mu yeekaalu, naye eno si bantu bangi abajagala nga bw'olaba mu buweereza bwa Pawulo ng'agabula omugaati oguva mu ggulu mu kifo ekitukuvu. Mujja kulaba engeri gye baamuyisa. Yesu agamba nti ku lunyo lwa 3:5 nti nze mugaati, nze mmere ey'obulamu, ajja gye ndi enjala terimuluma. Olunyiri luno netusomye mu Baruumi 15 tuyinza okuluddako, watulaga nti mujjukira bulungi nti enjiri etulaga bulungi nti okutandika olugendo lw'obukristaayo kigeraageranyizibwa okuzaalibwa omulundi ogw'okubiri. Omwana bw'azaalibwa alina engeri gy'azaalibwamu, era okukula tekisinziira ku maanyi malala ag'enjawulo. Omwana alina okuweebwa emmere, ebyo byalya ku buli kigera kwatuuse bimukuza n'atuuka okuba omusajja oba omukazi omukulu ayinza okubaako kyakola eri abantu. Ne mu njiri bw'okozesa ekigambo eky'okuzaalibwa omulundi ogw'okubiri, omuntu asanyukira okuzaalibwa omulundi ogw'okubiri wadde kirungi, naye tayinza kusigala nga bw'abadde. Nedda omuntu tazaalibwa nti asigale nga muwere. Pawulo kyamuluma nnyo n'atuuka n'okwogera nti abantu mukyali bato okutuuka lwe muweebwa amata, nakati nga yeebuuza naawo mu nnaku zino ndowooza mukiraba mu bulamu obwa bulijjo ne mu mbeera ez'obukristaayo obulwadde bw'obutakula gye buli, kyokka abantu ne basigala nga balabika nti balamu. Awo Yesu n'abagamba nti nze mmere y'obulamu, ajja gye ndi enjala terimuluma. Naye n'abagamba nti mundabye era temukkiriza.
Buli kitange gwampa alijja jendi, ajja jendi siri mugobera bweru nakatono, kubanga sava muguru kukola chenjagala nze, wabula oli eyantu machayagala. Eyantu machayagala kino, mubonabe yampa alemu okubula n'omu, naye muzuukize ku lunaku olw'enkomerero. Kubanga kitange chayagala kye kino. Buli muntu yenna alaba omwana n'amukkiriza abe n'obulamu obutaggwaawo, nange ndi muzuukiza ku lunaku olw'enkomerero. Omuntu yetegereza Yesu atya. Omuntu aina okwetegereza omwana, aina okumulaba. Waliwo engeri gye tusoma Bayibuli obaolyawo ne tubuuka ebigambo ebimungo olowooza baabiwulidde. Waliwo n'abayimbi abayimba ennyimba ng'ezo nti laba Yesu ku musaalaba, tunuulira Yesu ku musaalaba, n'ebyawandiikibwa bitugamba nti omulimu gw'omubuulizi w'enjiri alina okusongera olugalo abantu omwana gw'endiga ku musaalaba ajjawo ebibi by'omwononyi. Tugenda kulaba omuntu asisinkana atya Yesu. Kubanga biyina okuva mu birooto oba mu kwolesebwa bibeere mu kigambo kya Katonda. Yesu ali mu kubikkula eky'okuyiga ky'emmere ey'obulamu ng'agamba nti kubanga kitange ky'ayagala kye kino, buli muntu yenna alaba omwana n'amukkiriza abe n'obulamu obutaggwaawo, nange ndi muzuukiza ku lunaku olw'enkomerero. Eno y'emmere ey'obulamu gye tulina okuweebwa buli lunaku. Awo Abayudaaya ne bamwemulugunyiza. Bano abeemulugunya be bali abasiiba basaba nti tuwe emmere eyo bulijjo. Be bali ababeera mu kusaba nga bagamba Katonda nti tuwe emmere eyo bulijjo. Kristo atandise okubawa emmere nate kati beemulugunya. Awo Abayudaaya ne bamwemulugunyiza kubanga yagamba nti nze emmere yava mu ggulu. Ne bagamba nti ono si ye Yesu omwana wa Yusufu gwe tumanyiko kitaawe ne nnyina, kakana agamba atya nti nava mu ggulu. Era abagezigezi mu nsi eno bwe batyo bwe bagamba bwe boogera mu kikubi ekigambo kya Katonda. Tera okuli abantu nga bagamba nti ennyiriri bwe ziti si bwe zoogera bw'ogenda mu Lwebbulaniya oba mu Luyonaani. Abayudaaya baategeera ekigambo kya Katonda ng'ate kiwandiikiddwa mu lulimi lwabwe. Olowooza ekizibu, Luyudaaya oba Luyonaani? Sitaani bwatyo bw'abeera aba ayagala okubuzaabuza abantu abajje mu kkubo lya Katonda. Abantu bano Yesu yabagamba ebigambo ebirungi nga babikkulira eby'omugaati n'emmere ey'obulamu eyabeeranga mu kifo ekitukuvu, bakabona we baabeeranga, batabani ba Aaroni we baakuweererezanga, ebyokuyiga ebyali awo ne babisuula, n'emmere ey'obulamu gwe yali ekiikirira ng'azze tebaamutegeera, baatambulirawo ne bagenda ng'abagezigezi b'ensi eno bwe bakola, nga baagala okunnyonnyola Bayibuli nga bwe baagala nti bw'osoma mu Lwebbulaniya oba mu Luyonaani bitegeeza bwe biti. Oyinza okwesanga nga obutuukirivu bwa Katonda abantu baalemwa okubutegeera olw'okuba nti babuuliddwa mu lulimi lwabwe. Si bwe kiri, kubanga abamu bwe batyo bwe babeera nti ebyo temubikkirizanga, enjiri eremenga kwogerwanga mu nnimi ennyingi. Obukatuliki, ekereziya ekatuliki bwetyo bwe yakola nga ebyawandiikibwa birina okusigala mu lulimi lumu, naye Katonda yeebazibwe kubanga olwaleero tuwulira ekigambo kya Katonda. Bano batandise okunnyonnyola mu mubiri ebigambo bya Yesu. Yesu abagambye nti ye mmere yava mu ggulu. Mu kifo ky'okwewombeeka n'okumusaba bagamba nti ono si mutabani wa Yusufu, si wa wano wali wali we tumanyi, nga bawulirira ebigambo mu mubiri. Naye bwe bityo bwe bibeera ku bantu abatali mu mbeera ez'okuzaalibwa omulundi ogw'okubiri nga bwe twabiyiga nga tulaba eky'okuyiga eky'ekinaabirwamu. Omuntu atannazuukirira bulamu bujja, omuntu atannazaalibwa mulundi gwakubiri tasobola kuwulira lulimi luli. Omuntu ayinza okuwulira olulimi lw'ewaabwe eyo ye yazaalibwa omulundi ogw'okubiri. Kati Omwoyo wa Katonda yali akola omulimu mu bano. Naye ku lunyo lwana nti awo Abayudaaya ne bamwemulugunyiza nga bagamba nti ono si ye mutabani wa Yusufu gwe tumanyi, agamba nti yava mu ggulu nga beemulugunya. Yesu n'abagamba nti tewali ayinza kujja gye ndi, kitange eyantuma bw'atamuwalula nange ndi muzuukiriza ku lunaku olw'enkomerero. Kyawandiikibwa mu bannabbi nti bonna baliyigirizibwa Katonda, buli eyawulira kitange n'ayiga ajja gye ndi.
omuntu awulira kitange najja jendi. Ekigambo kya Katonda okukiyiga oba tekyakutuusa ku ddala ly'okugenda eri Kristo, wayiga bubi. Naye tujja kulaba ensonga lwaki emmere eno abantu tebajagala. Omuntu yenna awulira ebya kitange n'abiyiga kyawandikibwa mu bannabbi nti ne bonna baliyigirizibwa Katonda buli eyawulira kitange n'ayiga ajja gye ndi. Si kubanga waliwo omuntu eyali alabye ku kitange wabula eyava eri Katonda oyo eyalaba kitange. Ddala ddala mbagamba nti akkiriza alina obulamu obutaggwaawo, nze emmere ey'obulamu. Bajjajja bammwe baaliiranga emmaanu mu ddungu ne bafa. Kristo ye mmere y'obulamu. Mu kifo ekitukuvu buli kintu kyali kisonga ku Kristo. Ye mmere y'obulamu. Era ebyawandikibwa bitugamba nti nga tugenda tubuukabuuka ennyiriri ezimu olw'ebiseera, tugenda kusoma ebigambo ebyo bitulaga nti emmere y'obulamu eno tuyinza tutyo girya. Obulamu bwa Kristo bubeere mu ffe. Njagala obategeeza nti Katonda okozesa ebifaananyi bino eby'emigaati n'engeri abantu gye bakozesa bulijjo okubeera obulungi. Njagala obategeeza nti bitulaga eky'okuyiga eky'amaanyi eky'obulamu obutaggwaawo okubeera obulungi mu ffe. Si lwakulya mulundi gumu, wabula omanyi nti omwana azaalibwa n'ali okutuusa lw'alikula paka era ne yeeyongera okulyanga ne mu by'omwoyo bw'ekityo bwe kiri. Tulina okulyanga emmere ey'obulamu bulijjo tulyoke tubeere balamu. Naye bangi mu ffe Bayibuli eringa ekintu kye balabira eyo oba kye bagwako obugwi. Naye emmere ey'obulamu omuntu gy'alina okweriranga bulijjo tebagimanyi era tebagifuddeeko. Olunyo olwana mu omusanvu lugamba nti ddala ddala mbagamba nti akkiriza alina obulamu obutaggwaawo, nze emmere ey'obulamu. Bajjajja bammwe baaliiranga emmaanu mu ddungu ne bafa. Ekyo kitulaga nti Katonda agamba nti ebyokuyiga bye mwayigira mu ddungu baagaana okubiyiga ne bafa. Katonda kye yayagala obayigiriza tebaakiyiga. Baatandise batugamba nti baagamba Yesu nti okola kabonero ki tukukkirize. Baaliiranga emmere ebajjajjaffe mu ddungu kati gw'ogenda kukola kabonero ki? Yesu n'abagamba nti eyo emmaanu gye baaliiranga mu ddungu si Musa eyagiba wabula Katonda. Yali ayagala baweebwe obulamu obutaggwaawo obuva mu ggulu naye tebaabuweebwa, baafa. Era bajjajjammwe baaliranga emmaanu mu ddungu ne bafa. Eno ye mmere eyava mu ggulu omuntu agiryeko aleme okufa. Wulira ebigambo bino. Omuntu aleme okufa. Ngenda basomera ebigambo eby'omu Yokaana sura 5. Eno ye mmere eyava mu ggulu omuntu agiryeko aleme okufa. Nze mmere ennamu eyava mu ggulu. Omuntu bw'alya ku mmere eno aliba mulamu emirembe n'emirembe. Era emmere gye ndigaba gwe mubiri gwange olw'obulamu bw'ensi. Wulira ebigambo bino ebiri mu Yokaana 5 eby'emmere eno gy'olya n'otafa. Yokaana 5 wagamba watyo ku nnyo lw'abiri mu ennya. Wagamba nti ddala ddala mbagamba nti awulira ekigambo kyange n'akkiriza oyo yantuma alina obulamu obutaggwaawo so talijja mu musango naye ng'avudde mu kufa okutuuka mu bulamu. Katonda yeebazibwe. Obulamu Kristo bw'awa abali mu nsi buli mu kigambo kye. Okulya omugaati guno kwe kuyiga ebyawandiikibwa. Ekigambo kya Katonda bwe kigamba nti ddala ddala mbagamba nti awulira ekigambo kyange n'akkiriza eyantuma alina obulamu obutaggwaawo so talijja mu musango naye ng'avudde mu kufa okutuuka mu bulamu. Mbategeeza nti ekyaleetera Saddulaaka, Meshaki na Abedunego okuyimirira mu maaso g'ettanuulu nga tebalina kutya wadde ne baddamu kabaka nti balina okulwanirira Katonda n'amateeka ge ne bakkiriza ogenda mu ttanuulu nga bamanyi bajja kujja. Katonda yali teyabasuubiza nti anaabataasa. Baali bamanyi tibajja kujja naye baayimirira mu maaso g'ettanuulu nga tebalina kutya. Baali baava mu kufa nga bali mu bulamu. Ebyokubagamba nti omuntu onaamuteeka mu ttanuulu ebyo Matayo 10 baali bamanyi nti olina okutya oyo azikiriza obulamu n'abutwala mu geyena naye atta omubiri nga olina omuleka. Kambabuuza ekibuuzo. Poliisi ez'amawanga ag'enjawulo bwe zoogera nti wano ku lediyo waliwo ebyayogeddwa nti bano baafudde olw'obubenje, waliwo abaafudde olw'ebitamiiza n'ebirala ng'ebyo, abo nga bafa nabo baligenda mu ggulu?
bafa olw'okukkiriza kwabwe. Ebyokufa okw'omubiri tekyetaagisa nti oba oli otya oba oli otya. Tekyetaagisa nti wali wakuyigganya, kubanga Adamu bwe yalya ku muti Katonda gwe yamugaana okugenda mu ntaana si kintu kya bunnabbi oba ki. Okumanya nti omuntu alifa tekyetaaga kumanya bunnabbi. Naye ekibuuzo ekizibu, Katonda mu kwagala kwe nga yatuwa emmere y'obulamu obutaggwaawo, o emmere eva mu ggulu, eyo emmere okkiriza okugirya? Njagala babuulire ekintu kino nti abantu waliwo ekigambo kye batetera kulowoozaako kyenyeno basomera mu kitabo kya nabbi Isaaya. Okutegeera obulungi omuntu oba ayinza okufuna obulamu obutaggwaawo oba okuzikiriza, kirina okuva mu kusalawo okwe, si maanyi amalala agava eyo, ate amaanyi agalokola tegaabo. Isaaya 5:5 olunyo lw'ekkumi wagamba nti, kuba enkuba nga bw'ekka n'omuziro oguva mu ggulu n'ebitaddayo naye ne bifukirira ettaka ne birimeza ne biribaza ne biwa omusizi ensigo n'omulya ebyokulya, bwe kityo bwe kinaabanga ekigambo kyange ekiva mu kamwa kange. Ebigambo bino ebiri mu Isaaya, Abayudaaya baali babimanyi nti ekigambo kya Katonda kiringa emmere era kizimba obulamu. Kanziremu ebigambo bino ntuuke ku lw'11, kubanga enkuba nga bw'ekka n'omuziro okuva mu ggulu n'ebitaddayo naye ne bifukirira ettaka ne birimeza ne biribaza ne biwa omusizi ensigo n'omuli ebyokulya, olw'emikisa gya Katonda egiva mu ggulu. Bwe kityo bwe kinaabanga ekigambo kyange ekiva mu kamwa kange tekiriddayo nga gye ndi nga kyerere naye kirikola ekyo kye njagala. Ekigambo kya Katonda, Abayudaaya baali bakimanyi nti ekigambo kya Katonda kiringa emmere, emigaati giri egy'omu yeekaalu gyali gigerageranya ekigambo kya Katonda nga bwe tulinakiraba. Naye wulira ebigambo bino, ekigambo kya Katonda oba kitukakasizza nga bwe kiri emmere era bwe kitaliddayo nga kyereere. Ebigambo bino ababiwulira, abantu ababiwulira okubeera mu makanisa oba okubeera wanawa, ekigambo kya Katonda kirina okumulokola n'okumuwa obulamu obutaggwaawo nti tewali ngeri ndala. Naye si bwe kiri. Omwoyo wa Katonda takaka era abantu tebasobola kukakibwa kigambo kya Katonda. Omwoyo wa Katonda si bwatyo bwakola, kubanga ekigambo kya Katonda kirina okutuukiriza bye kitumiddwa. Waliwo ebintu bibiri ebirina okutuukirizibwa ekigambo kya Katonda, ate ebintu ebyo ekigambo kya Katonda kibitumibwa Katonda. Nga bwe twakisomye mu Yokaani 5 nga wagamba nti, ddala ddala mbagamba nti awulire ekigambo kyange nakkirizo yeyantuma alina obulamu obutaggwaawo so talijja mu musango naye ng'avudde mu kufa okutuuka mu bulamu. Mu nteekateeka ya Katonda abantu balina okufuna obulamu obutaggwaawo kuyita mu Kristo. Ekigambo abantu kye baawulira, ebigambo bya Katonda abantu bye baawulira bye biri bayita ne bibazuukiza okuva mu ntaana. Laazaalo teyaweebwa bulamu bujja Yesu bwe yamuteekamu. Eddoboozi liri Laazaalo lye yawulira ng'akyali mulamu n'alikkiriza erya Kristo n'ayaniriza obulamu obutaggwaawo olw'okuwulira ekigambo kya Katonda. Eddoboozi eryo bwe lyaddamu okumuyita, Laazaalo yazuukira. Njagala obategeeza nti singa Yesu teyayogera linnya nti Laazaalo zuukira, abantu bonna abaawulira enjiri ya Yesu ne bakkiriza bandizuukidde, kyava yasalawo okuyita omu n'amwogera mu linnya n'ayogera nti Laazaalo fuluma. Singa teyayogera Laazaalo mu linnya, abantu nga tugoberera ebyawandiikibwa nti, ddala ddala mbagamba nti awulire ekigambo kyange nakkiriza oyo eyantuma alina obulamu obutaggwaawo sidda, oba nti alifuna obulamu wabula alina obulamu obutaggwaawo si byadda. Agambye nti awulire ekigambo kyange nakkiriza oyo eyantuma alina obulamu obutaggwaawo era talisalirwa musango naye aliba avudde mu kufa ng'atuuse mu bulamu. Paulo kye yayogera mu Befeso ng'agamba nti nammwe yabazuukiza baali baazuukira. N'olwekyo oyo toyinza kumutamba oba n'amuyigganya, balina amaanyi abo. Obwakabaka bw'Abaruumi n'obukatuliki bwe baali buyigganya Abakristaayo, bawandiika nti abantu bano abaafanga nga tewali wadde kwemulugunya wadde okukaaba
wadde okulabika kw'ennaku abalabe baabwe baba tunuuliranga nga balaba balina amaanyi agasukkuluma ku kufa. Amaanyi ago we gavaawo. Ekigambo kya Katonda oyo akikkiriza alina obulamu obutaggwaawo, avudde mu kufa atuuse mu bulamu obutaggwaawo. Kino kyekyo Isaya kye yayogerako ng'agamba ebyobulamu obutaggwaawo ekigambo kya Katonda kye kikola. So nga mu Yokaana 12, Yokaana 12 olunyiriri olwanamu omukaaga ogenda ku n'otuuka ku lunyiriri olwanamu omunaana, wagamba nti nze nzize kuba musana mu nsi buli muntu anzikiriza aleme okutuulanga mu kizikiza. Naye awulira ekigambo kyange n'atakikwata, nze simusalira musango kubanga sajja kusalira nsi musango wabula okulokola ensi. Agaana nze n'atakkiriza bigambo byange alina amusalira omusango, ekigambo kye nayogera kye kirimusalira omusango ku lunaku olw'enkomerero. Kino ekigambo kya Katonda kye kikola akikkiriza aweebwa obulamu, atakikkiriza alisalirwa omusango ku lunaku olw'enkomerero. Lwaki okusalirwa omusango kiteekeddwa mu biseera ebijja? Kubanga wadde wakakanyaza omutima gwo mu biseera ebyayita, walema omwoyo mutukuvu mu biseera ebyayita, naye Katonda akyegayirira era eddoboozi eryo ligoberera omwononyi okumusaba okwenenya okutuuka ku mulyango gw'entaanaye. Y'ensonga lwaki Yesu yagamba nti agaana nze n'atakkiriza bigambo byange alina amusalira omusango, ekigambo kye nayogera kye kirimusalira omusango ku lunaku olw'enkomerero. Omuntu yenna awulira ekigambo kya Katonda n'akakanyaza omutima gwe, n'awulira ng'amagezi ge gamulaga ebituufu okusinga ekigambo kya Katonda, n'awulira nga mugezi era nga tayinza kwenenya bibi bye ku lunaku olw'enkomerero, alitegeera okufiirwa n'okusaalirwa okunene kwe yafuna. Ekigambo kya Katonda bwe kyogerwa, Katonda aba akoze omulimu omunene gwe yakola mu Baisirayiri, era Katonda yayogera nti ntadde eggulu wakati wammwe nga omujulirwa, obulamu n'okufa mu maaso gammwe musalewo. Ekigambo kino era kye kyogerwa. Ekyama ekirala kye njagala obabikulira, waliwo engeri omuntu gye yeewaayo eri Katonda n'awulira nga musanyufu, n'aba musanyufu olw'okugoberera Kristo, naye olw'okugenda nga gwamu amaanyi n'alaba ng'agenda gwamu amaanyi. Lwaki bino nfaayo okubituukako naye ne bigaana nga bw'atyo bwe yeebuuza? Njagala tutuuke ku kigeraageranyo kiri Bayibuli kyetulaga. Yokaana yakikozesa, Pawulo yakikozesa, Yesu n'akikozesa mu njiri. Omuntu yenna eyeewadde eyeeri Kristo ng'atandise olugendo alinga omwana azaaliddwa obuggya. Omwana okutuuka okuba n'amaanyi agasitula ekidomola ky'amazzi n'akyetikka ku mutwe si maanyi malala, wabula omwana bw'azaalibwa alina okuweebwa emmere nga bw'asaanidde, afune amaanyi agasaanidde okukola ebyobulamu abantu bye bakola nga balamu. N'akozesa amaanyi mu mikono gye n'amagezi ge okweyimirizaawo era n'okubeezaawo abalala. Era n'omukristaayo ayagala okubeera n'amaanyi mu bulamu bwe agamuwanguza, yeetaaga emmere eteeka amaanyi mu bulamu bwe. Wulira ebigambo bye nabadde nkubuulira Pawulo bye yayogera mu Baluumi essuula ya 15 nga abyogera nga bigerageranya n'enjiri. Pawulo yawa emmere abantu n'abagabira era nga kabona n'abawa enjiri eya Kristo. Kati agenda kutandikira mu ngeri enjiri eyo gye yabagabiriranga bwe yakola omulimu mu bulamu bwabwe. Abaluumi 15 okutandika ku 14 Pawulo agamba nti era nange nze ntegedde ddala ebyammwe baganda bange nga nammwe mujjudde obulungi, mujjudde okutegeera kwonna, nga muyinza n'okubuuliriganananga mwekka na mwekka. Pawulo bano yali abamanyi kuba yali yababuulira omuzadde abamanyi abaana be nti abooluganda nange mmanyi bulungi ebyammwe, nti mujjudde obulungi n'okutegeera kwonna muyinza n'okubuuliragananga. Naye neeyongedde okuguma katono okubawandikira nga mbajjukiza nate olw'ekisa kye naweebwa Katonda nze okubeera ng'omuweereza wa Kristo Yesu eri abamawanga, nga mpeereza ku bwa Kristo enjiri ya Katonda, ssaddaaka ey'abamawanga eryoke esiimibwe ng'etuukuzibwa era omwoyo mutukuvu. Pawulo yali yawa emmere ey'omwoyo abakkiriza bano
nabo ne batambula ne bazalibwa omulundi ogwokubiri naye ne batayimirirawo ne bagenda mu maaso nga bakula olw'emmere eyo gye yabawa. Naye bw'oba weegomba okumanya lwaki ogwa ozuukuka ogolokoka bw'ogwa ng'obukristaayo bwo tebulina gye buva wadde gye bulaga nga bwe weekebera olaba olina ensobi waddeemu ensobi togiteeka ku Katonda, kwata obudde weekebere. Oba omuntu okuba n'amaanyi alina okulya buli lunaku ate n'alya emmere egasa nga si mmere gy'asanze yonna. Waliwo emmere mu nnimi ez'abazungu gye bayita fast food, otera okugiwulira ate tekyetaagisa kuba nti wayiga ennimi nnyingi omanye oluzungu olufalansa, si kizibu nnyo. Emmere eyo gye bayita fast food, abantu lwaki bagiyita fast food? Kubanga ogirya tetawanyiza abantu kugiteekateeka ebbanga ddene, tugambe nga ekikomando, chipsi n'ebirala ng'ebyo, omuntu n'abikwatiraawo kkubo n'agenda ng'alya. Abantu era tebibagasa kubanga bagejjuka ne bataba na maanyi, ate n'ekigambo kya Katonda bwe kiti bwe kibeera. Abantu baagala ebintu ebyangungu, kwegamba omuntu nga tasobola kutuula nti ateeketeeke ali ekyokulya eky'omwoyo. Y'ensonga lwaki abantu tebakyayagala kuyiga, baagala kubuulirwa tebaagala kuyiga. Kubanga okubuulirwa kigatagata ebintu bingi omulundi gumu mu dakiika 20, naye n'ogera ngo gamba nti omubuulizi wabula atukozeeko atuyambye. Naye okuyiga kisaba obudde, ekyokuyiga kyetaaga obudde n'okufumiitiriza. Abantu y'ensonga lwaki omuntu okulaba nti ddala yize myaka egiwera ne bamuwa diploma ekiseera kyetaagisa. Abantu balina obudde naye babutwala mu birala. Y'ensonga lwaki abantu bagamba nti ebyonze byannema wadde mbyagala byetaaga omuntu yeekebere. Olya emmere saanidde era ogirya mu budde obutuufu, emmere n'ey'oku mmeeza etabulangawo buli lunaku. Abayisirayiri obutagirya okuba nti byabafiiramu okufa, kitulaga ekyokuyiga ekirene mu bukristaayo bwaffe. Baalya emmere eno ne bataba balamu, baagenda okunoonya emmere eno ne bagibulwa, omusango tuguteeke bakabona. Emmere eno weeri naye abantu tebagyagala. Y'ensonga lwaki enkula oba okukula kw'abantu nako kulimu ekizibu, era abangi bambi tebaagala na kukula nti batuuke ku ddaala erya waggulu. Ebigambo bye njagala okusoma mu kitabo ku kibuzo kitubadde twebuuza, Yesu ng'agamba nti omuntu yenna ajja gye ndi taliro mwanjala, n'omuntu anzikiririzaamu ennyota terimuluma, omuntu agenda atya eri Yesu. Ngenda kusoma ebigambo wadde Yesu naye yabitugamba mu kigambo kye, naye kabisome ne mu kitabo kino Education ku peji 124 ku paragulafu ey'okusatu waliyo ebigambo nti oyo ayagala okuyigirizibwa mwoyo ekigambo kya Katonda ng'alina omutima omumalirivu ng'anoonya okutegeera amazima agali mu kyo anaasisinkananga n'oyo yakiwandiisa, Mukama yeebazibwe. Tewali muntu ayagala okusisinkana Katonda mu mbeera eno oba okusisinkana Kristo, era Sitaani akozesezza obulimba alese ebintu mu maaso g'abantu ebibalaga nti tebasobola kuwulira Bayibuli oba nga tebayiga theology, era n'okufuna amaanyi okuyiga ebigambo ebyo n'okubitegeera n'okubanja ekisuubizo kya Katonda ekigamba nti omuntu aliyigirizibwa Katonda. Ebyo tebafuddeeyo. Abantu okutuula ne beetowaza ne basaba Katonda nga babanja ekisuubizo kino tebafuddeeyo. Era batono nnyo abakikkiriza, naye abatono abo balina omukisa ogw'enjawulo. Yesu kyava agamba abantu nti omuntu yenna ajja gye ndi taliro mwanjala, n'oyo anzikiriza era talifuna buzibu bwonna, kubanga biyita mu kigambo kya Katonda. Ebigambo ebiri mu kitabo kino kye nina mu ngalo peji 309 Desire of Ages bagenda tugamba lwaki bageragiranya ebigambo bino n'eky'omugaati oba emmere y'obulamu. Mu kitabo kino ekya Desire of Ages peji 309 ku paragulafu ey'okusatu bagamba nti
wano batu nyonyola ebigambo bya Yokane sura y'omukaaga bibali mukutunyonyola wagamba nti obulamu bwa Kristo bwawaayo eri ensi buli mu kigambo kye. Yesu yawonya kyali mu kuyita mu kigambo kye nti Yesu yawonya endwadde era n'agoba dayimoni. Okuyita mu kigambo kye yasirisa ennyanja n'eteeka era yazuukiza abafu. Era abantu balina obujulirwa nti ekigambo kye kyalina obuyinza. Yayogera ekigambo kya Katonda ng'era bwe yali yayogera okuyita mu bannabbi bonna era n'abayigiriza ab'omu ndagaano enkadde. Bayibuli yonna mu bulamba kwe kwolesebwa kwa Kristo. Era omulokozi yayaayaana okunyweza okukkiriza kw'abagoberezi be mu kigambo. Wano balaba ebigambo naye jukira mu Yokana mukaga wagamba nti basaba obubonero naye ebyawandiikibwa bitugambye nti mu Isaya batugambye nti ebyawandiikibwa yemmere y'obulamu. Ne Yokana mukaga olunyiri lwa nkaga musatu wagamba nti omwoyo gwe guleeta obulamu omubiri teguliko kye gugasa. Ebigambo bye mbagambye gwe mwoyo bwe bulamu. Okuyita mu kigambo kya Katonda batugambye nti Bayibuli yonna mu bulamba kwe kwolesebwa kwa Kristo. Era omulokozi yayaayaana okunyweza okukkiriza kw'abagoberezi be ku kigambo. Okulabika kw'okubeerawo kwe bwe kulibaggibwako ekigambo kiteekwa okuba ensibuko y'obuyinza bwabwe. Owulira ng'oweddemu ddala amaanyi gakuweddemu ekigambo kitugambye nti Yesu nga takyali naffe mu mubiri ekigambo kye geemaanyi. Nga omuyigiriza waabwe baali baakuba balamu lwa kigambo ekiva mu kamwa ka Katonda Matayo 4:4. Ng'obulamu bwaffe obw'omubiri bwe buyimirizibwawo emmere bwe kityo n'obulamu bwaffe obw'omwoyo buyimirizibwawo okuyita mu kigambo kya Katonda. Eno y'emmere eyogerwako mu kifo ekitukuvu. Ng'obulamu bwaffe obw'omubiri bwe buyimirizibwawo emmere bwe kityo n'obulamu bwaffe obw'omwoyo buyimirizibwawo okuyita mu kigambo kya Katonda. Era buli mwoyo gwakufuna obulamu okuva mu kigambo kya Katonda ku lwago gwennyini nga bwe tuteekwa okweriira ffe bennyini okusobola okufuna okuliisibwa. Bwe kityo tuteekwa okufuna ebigambo ku lwaffe bennyini. Tetuli bakukifuna kuyita mu mukutu gw'omutima gw'omulala tugwana mu bwegendereza okweyigira Bayibuli nga tusaba Katonda olw'okuyambibwa kw'Omwoyo Mutukuvu nti tusobole okutegeera ekigambo kye. Tugwana okutwala olunyiri lumu era tulumalireko omutima ku katala ery'okutegeera ddala ekirowoozo Katonda kye yateeka mu lunyiriri olwo gye tuli. Tuteekwa okubeera mu kirowoozo okutuuka nga kitufuukidde kyaffe era ne tumanya kikyayogera Mukama. Bwatyo Katonda atugamba nti olw'okukkiririza mu kigambo ekyo nti tuba tuvudde mu kufa nga tugenze mu bulamu. Katonda atuwe omutima ogwegomba ebigambo ebyo era Katonda ateeke omutima gw'okwegomba obutuukirivu bwe okuyita mu linnya lya Yesu Kristo katusabe. Omutukuvu Katonda tukwebazizza olw'emmere ey'obulamu gye watuwa etuwa obulamu obutaggwaawo. Naffe tukusaba otusaasire kubanga twakulwanyisa nga tulowooza nti tukulwanirira. N'olwekyo olwaleero tusonyiwe otusaasire olwa saddaaka ya Kristo. Abantu bonna abawulidde ekigambo ky'obawa omukisa n'okusalawo obulungi olw'obulamu bwabwe kwe kusaba kwaffe okuyita mu Kristo. Amiina.